Musajja edobozi liba dobozi mu music industry. If you talk about voices and music, we mean Jovan Luzinda. Bechire. Oli state the blood wangi. Dala dala. Chiri chitia. Nikiri ya vile. Obula mbuli butia. Obula msiwe mpozo ngu. Mtete nkanya. Tuludo kula bagana. Wangola kuru talo. Na ina lingenda kusiva. Ye chito nje wansu anjua. Na kusu anjua. Awe manama uli ni. Kwa hafo na views. Mbuli kasore mbono nyati. Mbuli wako zaka. Mbuli wano nya akakeno trendinga. Wane ka trendinga. Musawa msare nga. Never mind about the same. Sagara Kurimba. Twelve was a coffee. We are sort of again beating a story. What to know? Negas on a vow. Sagara Chinch is destructive. Is an angle. Sichangala Colonaba and to Avatalina. Wangu gambe mutima guwabu ntu. Ya. Ngaboba loza nyo kusento kusinga ebidala. Ya. Zena nine chemche natuwala mblambu wangenti. Sente temala vyona. Ya. Wachitege. Nariko mwenye mbeda. Ya. Ngaboli chidu nkoli la sente. Ninduke sengama ni mziki na chunjikulachi. Njita. Mba njita. Ote nkula gana naba. Tunebi sigalide. Katonu yaba inenso binji. Tunawa katonu. Njikuba anji uu mbidida. Ya. Ugamba wako ze chamu netu kozeji. Tuchitele zembo yetu te. Okay. Ya. Chicho manji ku Emma. Ebanga yetukolede. Ebanga yetukolede toli musajja mubi oli muntu yakolaganika naye. Okay. Yadenga biri byaliwo nenga byaliwo mu mbeera nti wadono nyamu ka center atena nge nkitegeera. Kati mbeere opera nti nakitegeera. Atende netonda. Yes, atena ukajjayo. Simanyo ba kajjayo. Nakajjayo to. Kumuka uroda ro waleta mganda wange. Nali sora butakajjayo. Ayayayayayayo. Era. Emma, olaba nkubira ne nkukwata bwa no nkubira nga nda say missed call ne nga ne sanko missed call ne nkubira kina che kiraga ekinene nnyo bwa munaye bantu banja abankubira rusine ngano kudda mu kuzayo mulo ne olaba nkudizo mulate ne kulagira ne wendi nkaka sajo wo iso kunto kako okay nakula ocha ne mpya ya waswa Emma emphasizing abantu by the way kinongenda kibagamba nga akabagulizo okay abagalo kumanya ebinkwata kabagalo kumanya kubayimbi ebyaddala yeah. Nkakasa Wasswa Emma sajja waddala era okay. Jabikola byona na mungeri jo byagalamu ero jamanya kinyine ekituufu ki gwe mubuuze ebiki byagala okumanyako ajja kuba jajendi era ajja kuba abagamba Trust Media Uganda Trust Media Uganda kyekimu era nabo yuno yeah. Lwakuba beekweka nayambala esuuti nayambala ekooti nama nayambala ate kanzu wamana ajja nga atali bwerere ebintu ebyo yes wow. So bulamu yeah. Kani mkwagalize birungi sauti bandi sauti bandi hiyo by the bajigoberere sauti bandi eri Facebook page eri sauti band o eri S E R W U T I nali manyi S A U T I fechi ntwa chusa mtwa chimba mu luzungu otio siuti eh na malaga akawo so kubira mu kaimba kaka nalalira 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 baby Momo kwano konya bonze nalalira nalalira pe Momo kwano go mburi jo ndi mukwano go na inga tochimanyi munange nga mutima gwantuma nga tolobongo nga yatyayo wow nebigambo bimbula nensoberwa anti munange fena tukutya rachonde kokuluma mutima ngo manyi kichenjagala munange njagala tuse Byona bye bantuma mbikole kubasagala mbatengue Bali bakama bange ate bo bakama. Kambwe bakambwe nnyo. Wallahi akaimba kamani. Mutima bwa kutuma nagamba njagala chiri nebongo na kutuma. Tinjagala echo. Ngo mubiri gwamanyi. Tukasange wa YouTube channel. YouTube channel yange Jovan Luzinda. Okay. Ku Facebook Jovan Luzinda. Ku Instagram Jovan Luzinda. Twitter. Buli wa all media and. Neku mobile phone katuka. Mobile phone. Kasoka kule nkulimeka. 10 ziba 5. Ku number Jovan nyingi ku number yange. Support number. Of course, ba supporting ba jisome. Ba supporting waba imbi kubanga tuli mkasira kinyo. Namba yange, si steady wala nyo, idu wano. Tojina na mutwe na amba jibane. Asagara jibira na yo mutwe rwachi, kubanga ba gaba nyo nyizu jiga vida wo. Namba yange. Hey, namba yange. Asagara jiga. Okay. 80755-90-23-69. Wow. Yes, 89-80755-90-23-69
enamba iyo kastamu jigira otako kasente akaimba neka kutuka no supporting omuyimbi wo supporting omuyimbi wo obo ya gala music yongiri ya biro wakabi tuleme kugwa yes noza mula baka background chetu kamanyi Jovan oli wa manyi la baby tu niba nange la baba na baba sauti la baba na baba sauti niade Jovan oli wa manyi zetide no kutia wewe sirikire tobalabula bareke amina mpaka kutuka okay yes.